okukankanira ekigambo kya Katonda nga wookankanira ekya Sitaani ng'oluuse buluusi kirooto kibinookera ku makya nga n'agali emmere tegaliimu anti waloose. Haleluya! Tukankanira ekigambo kya Sitaani ne tutakankanira kigambo kya Katonda. Tuyige okukankanira ekigambo kya Katonda kubanga Sitaani tumwinako obuyinza, twamuwangula. Kigambo kya Sitaani tukiteeke wansi naye okankanire ng'ekigambo kya Katonda. Buli lwekijja gy'oli gwe n'olaba nga kya bulijjo tokikankanira, tokirabamu makulu, oleka awo. Haleluya! Abooluganda, tuyige okukankanira ekigambo kya Katonda. Buli lwekijja gye tuli, wuliranga atakiwulirangako, wuliranga atakiwulirangako, atakirabanga nako. Haleluya! Wuliranga kipya gy'oli ate okyekuume, Mukama ajja kikuweeramu omukisa. Haleluya! Buli lwekijja gy'oli wuliranga okiwambaatira. Ekigambo kya Katonda kyogeddwa eri obulamu bwo. Wuliranga okiwambaatira ng'okiwahaaga, wuliranga okiwa omukisa kisobole okukola mu bulamu bwo. Ekintu ky'otalisiivinze, ky'otayagala, ky'otayayanidde tekijja kukola mu bulamu bwo. Naye buli kigambo kya Katonda lwekijja wuliranga okiwambaatira, wuliranga okitwala, otandika okukisabiramu kubanga yakyogera, ago ge maanyi ge. Haleluya! Ekyo kyekikusumulula, kyekikulokola. Kiwambaatire, kiwa omukisa, kigenda kukola eri obulamu bwo. Zabuli 17:19. Zabuli 17:19 atugambye nti ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abalokola mu kweraliikirira kwabwe. Atuma ekigambo kye n'abawonya, n'abajja mu kuzikirira kwabwe. Haleluya! Olwabiri tugambye nti atuma ekigambo kye n'abawonya, n'abajja mu kuzikirira kwabwe. Abooluganda, buli mbeera lw'ebeera ng'egize eri obulamu bwo, Katonda ayogera ekigambo. Oba embeera yakweraliikirira, oba embeera yakulaba nnaku, embeera yakulumwa bugigi, Mukama waliwo ekigambo kyayogera eri obulamu bwo. Haleluya! Buli lw'omukaabirira atuma ekigambo kye okukuwonya. N'olwekyo totya mbeera kubanga ne bwegulumira etya, ekigambo kya Katonda kiramu era weekiri okutuwonya. Beera n'ekigambo kya Katonda mu ndaayo. Matayo 10:28. Naye ekigambo buli mbeera bannange Matayo 10:28 atugambye nti mujje gye ndi mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa, nange n'abawummuza. Haleluya! Kati gwe nodda mu kweraliikirira, nodda mu kutya Mukama waffe. Ekiwummulo kyaffe kiri eri Katonda, naye ffe ne tweraliikirira, ne twetikka buli mutawaana, ebizibu ne bikubeerako, entalo n'ozitunuulira n'oziwaana we ziri ennene. Haleluya! Ekigambo kya Katonda kiramu. Bw'aba atugambye nti mujje gye ndi mwenna abakooye, bw'oba owulira obikooye ng'owulira bikusinza amaanyi, ddukira mu Mukama waffe. Haleluya! Ekyo ekiwummulo kyaffe. Kati owooluganda, totya mbeera. Buli lw'oba n'ekigambo kya Katonda, oba olina amaanyi agasobola okuwangula embeera, beera n'ekigambo kya Katonda ekikuba Sitaani, ekimunafuya ne kimuggyako ekyo ky'abadde akutaddeko. Haleluya! N'okaaba ne weeraliikirira n'otya, naye ng'ate ekigambo kya Katonda weekiri. Ye ekyo ekiwummulo kyaffe. Wabanga tulina kuwummulira mu ye, gwe ki ekiba kikweraliikiriza, ki ekiba kikutiisa. Haleluya! Owooluganda, totya mbeera. Buli lw'oba n'ekigambo kya Katonda, oba olina amaanyi. Ekitegeeza tulina n'okuyiga okusoma Bayibuli. Tulina okuyiga okusoma Bayibuli, tubeere n'ekigambo kya Katonda, kubanga buli lw'oba ng'olina ekigambo kya Katonda mu ndaayo, ekigambo bw'oli lw'okyogera kirina amaanyi agakutula, agamenya, agawangula ebyo ebikwetoolodde. Kati gwe oba tosoma Bayibuli, ekigambo kya Katonda agenda kijjawo ekiwangula omulabe, ekikuba ebyo ebiba bikwetoolodde. Ekigambo kya Katonda ge maanyi, ate kye kituwanguza. Kati tulina okuba nga nakyo kiri mu nda yaffe. Haleluya! Olwo nno tulyoke tuzikize obusaale bw'omubi. Oyagala okuwangula Sitaani, obusaale bwe obumenyemenye, ba n'ekigambo kya Katonda.
buli lwe kiba mu ggwe kigenda kubaako bye kikuwanguza, kigenda kubaako bye kikulokolamu, kigenda kubaako bye kikuyisaamu. Matayo 4:2. Olutandikire ku lwokubiri. Bwe yamala okusiiba ennaku 40 emisana n'ekiro, enjala n'eryoka emuluma. Omukemi n'ajja n'amugamba nti, oba oli mwana wa Katonda, gamba amayinja gano gafuuke emmere. Naye n'addamu n'agamba nti, kyawandiikibwa nti omuntu tabanga mulamu na mmere yokka, wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Haleluya! Tulaba nga ne Yesu yalina ekigambo kya